mukyalo oli mumumanyi mukwano gwaffe oyo kuba eyali akuba omwana emiggo si mukwano gwaffe omukyalo oyo Patience Oweimani omukyala w'ebitundu by'ekyazange eyo munange poliisi oluvannyuma lw'okumala ennaku eziri mu ttaano ng'emuwenja bubi nnyo officially omukyalo oyo bamukutte olunaku lwaleero era ng'ategeddeko nti poliisi egenda kumukwasa CID headquarters wali ekibuli ekitongole ekyo kya CID kyekigenda okuba nga kikwasaganya ensonga z'omukyalo n'omukyalo no ye mukyala gwemerako mubifaananyi alinnyo ku mwana eyalabikira mu katambi kali aka trending ennyo last week ng'akuba omwana nabagamba ku byafa by'omukyalo ebimu ku byo nti n'omwami we Charles Mawanda yagamba nti amutya nnyo ate mu byonyusa mbu n'omwana yali amuzaala nebyonyolaki yali amukuba oba okitegeera si mwana wa muggya we si mwana waani wabula mwana we wa waka era ng'omukyalo ono ex-convict okuva mu Kisoro prison yali avunaaniddwako ensonga zeekuusa kukutta era baali bamusiba emyaka esatu yali ateereddwa so bwe yadda mu public ate n'adda misango gyegimu kitegeeza atambulirako ensonga z'okuba omuzi w'emisango kale nowe batyo omukyalo ono bamaze omunoonya okumala kaseera mpaka olunaku lwaleero finally bamaze omulya era nga poliisi egenda kuba emuvunaana ebintu bya family violence byeyongedde nnyo abazadde okuba abaana obusuumu bamalira nnyo ku baana naye bwogenda okubira sitole yebyo ebintu byonna sometimes stress egenda kuva ku basajja nze okusabula si kyendakola embiri gyonna gye mulabako ku baana biki nabagamba abaana bakozesebwa ng'ekyokulwanyisa eri abakyala okukuma obufumbo bwabwe era sitiru abaana bakozesebwa nga ekyokutulugunyizibwa eri abakyala mu kwesasuza abaami bye babakola abakyala basinga obungi olw'obusungu n'ennaku n'ennyiike gye bafuna ku baami baabwe be endapu okutulugunyamu abaana bano nga balooza nti baana bakuba obusungu gye bujja okugwira kale no byebyo nze wasomanwe mwebale nnyo okubanga mutuulira nga tusubire amateeka nga gya preferinga n'onaavunaanibwe nga bakyetaagisa